Aliko SB4 media tukwaniriza ate nate ne tukwebaza emirimu gyokola olunaku lwaleero gyotusizaako engalo nti ekiri mu ggwanga coronavirus n'olanga n'ebiseeko akantu kano yadde honorable yettaka ebiseeko ye yakajjako bujja tuzza okunyumyamuko n'okuwayaamuko tulabe tukube tooki tutangaaze ensi naffe kennyinnyini tukwemu tooki naye so kikola nzekka nsazeewo okunoonyaako master wange omukulu Katongole omutongole tunyumye honorable to be wesizalie gomba tunyumyemuko ebiri mu ggwa wesizalie baale kayunga baale twaliyo nnoko wiiki eri twali tukyaleko kutata wa mati yangume okay kyali kitya naye abakulinze emusajja ng'akumanyi abantu batutegeera abantu bamanye ekituufu obulamu buli buti obulamu si bubi lwakuba nti nembeera eriwo yeeraliikiriza era nga bw'okimanyi mu ggwanga nti ebintu si birungi buli munnayuganda yeetaaga asabire munne ate embeera yeyekigambo kati ekigambo kyennyini kyetubadde tuyimba obuyimbi nti twebeereremu kati tulina okiteeka mu nkola kisaawa yakwebeereramu naddala ku nsonga eno ey'obulamu naye tubadde tukitunulidde mu mbeera ya byabufuzi kati saawa yakwebeereramu ku nsonga ebyobulamu kubanga kino kisobola okutwala abantu bonna kisobola otutwala kiyinza okuntwala kiyinza okutwala kituta abantu bangi nnyo abagenda maaso n'okufa so bannayuganda ensonga eno si yakusaaga ensonga si yakubalaata ensonga si yakwogerako bwogezi abantu bafa ebyaddala banne bw'onoofiira omwana wo bw'onoofiira omuntu wo lw'ojja okakasa nti ddala mu butuufu ekintu kye twogerako kyetaaga okuba nga tuli serious bwagamba nti naaba mu ngalo muteeka obudomola awaka kati abantu balina weakness nti babagambye mubeera awaka naye ate awaka wennyini ewammwe ne mutafaayo kulongoosa nakuteekawo kadomola k'amazzi oba kuteekawo sanitizer abamu balowooza nti sanitizer zirina kubeera eno ku mirimu zirina kubeera gye baba bagenze naye kusookera waka honorable ku sanitizer ezo bazongeza ebbeeyi era nga kana akacupa nga kenabyekaawo nga nzija ka mitwalo 2 waliwo omuntu ali eyo mu ghetto nga noonya n'olusulo 10 lwakubeerawo omusobola okukagula anti kakati ate waliwo ebifo ebyateekeddwawo bw'ogenda mu medical centers eziri oba amalwaliro n'obuuza sanitizer ziri ku mitwalo 2 n'ekitundu ne kati bano abagenda ne bazigulaagula mu bufamasi mu duukaduuka be baseerera eyo ovuiki kintu kikyamu anti era kyenkugambye nti ziriko 2 kitundu waliwo omuntu ali eyo Gomba amanowe baale ng'anoonya n'olusulo 10-12 kubeezaawo obulamu olowooza asobola okuzigula anti kakati oyo tasobola zigula naye sanitizer yokka si yekikola omuntu osobola okukwata amazzi ne sabbuuni waffe ono wa bulijjo wa bbuludimi lya ng'ombe n'omunaaba bulungi nnyo n'oba ng'ogobya obuwuka obwo kuba akawuka ako tekatambulira mu mpewo akawuka ffe abakatambuza nti SB4 akawuka bwe kambeera ku ngalo nenkwata mu ngalo oba nembaako nenkwata ku microphone eno naawe n'ogikwatako oba n'ogyogererako kitegeeza kakukola ki kakkwata saawe no bwe mba nnaakawuka nenkateeka ku microphone bw'oba toweebiseeko awo nga bwe weebiseeko kajja kukwata era nkutidde ensonga okitegeera nze sikayina kubanga nze wano ku radio Capital Radio Limited tulina sanitizer tusanitizinga ate ffe tucheckinga ne temperature because nze bankebedde temperature ndi ku 36.6 zona wenkajjako kano ate temperatures bannaye mu osooka ajjako bweyagadde so wano oli safe ate n'ekirala abantu kye balina okumanya nti temperatures nazo zennyini bw'oba olina ka thermometer mu nnyumba yo kigamba nti omuntu temperature erina kubeera ng'eri below 37 bw'okebera temperature yo ng'eri above 37 manya oli mu danger genda mu ddwaliro genda okebere ekikuluma kubanga above 37.1.2.3.4.5 manya 37 38 39 40 oli bubi ewa mulwadde so Uganda tulina koma ku 37 kasoma ngoli 37 and below nomo ebeera ki anti eyo nomo gye njogerako obeera ku 37 ne 37 and below eyo nomo ate bw'ogenda nnyo mu 29 28 ate kati gwe nawe ate oyina ekizibu oba kigera so ina kubeerawo between 30 31 32 33 34 35 36 36.9 n'okomawo ku 37 awo oba okyali naye bw'ogenda 37.1 kitegeeza oba oyinza okuba oyinamu obulwadde obwo so twetaaga twekebeze ate tuyiga obulwadde buno tutegeere n'embeera eriwo ekirala by the n'ensonga ze njagala okwogerako ziringa 5 ensonga esooka
tukume obuyonjo twekebeze tumanye embeera gye tulimu twekuumira awaka tugoberere amateeka ga gavumenti bwe beesazeewo negamba nti bannaye tubeere awaka bannaye bino ebintu si byakubalaata tubeere awaka mbagambye akawuka kano ffe tukatambuza akawuka tekatambula kokka katambula naffe oyogedde gavumenti eggulu Museveni yayogedde nanga abantu bekumira awaka bodaboda yazigaddewo taxi yazigaddewo olunaku olwaleero embooko eri mu kibuga enyooka aba bodaboda babadde mu kibuga nga bali mu kukola naye gwe bakwatako kibooko ekikulu ekyo kyokukyogerako bannayuganda tebannamanya nti obulwadde buno butta kuba tebannaziikako naye bwe banaatandika okuziikako ne balaba n'emirambo egigudde ku kkubo bwe banaatandika okuwulwa ne bwe baziika lwe bajja otegeera nti obulwadde bwogerako gavumenti kyeriko kyekituufu. By the way, kafyu egenda kujja oba twagala oba tetwagala kafyu gimanyi eyetya kafyu kye bayita total shutdown nti buli muntu ava ku kyaba aliko amajenge ge gali mu control okusanga ng'oguddewo edduuka okusanga ng'okola okusanga okola ekintu kyonna sasi ku nnyama tugenda kubeerawo tutya anti kakati omanyi lwaki kubanga kati ebyemirembe bigaanye babagambye mukole kye mulina okukola mu kigaanye abantu batandise ku ruutinga bintu by'abantu essaawa zino gye buvuddeko nga owa bodaboda anonya nusu omutwalo gumu ayoyeko mukama wa akasanvu asigazeeko 3,000 abeezeewo famire ye bamuganye okukola agenda kubeera waati anti kakati kyenkugamba nti oyagala sente onooziri ofudde owa bodaboda oyagala okukola naye sente onooziri ofudde kati abeere wakazi agenda okuli agenda zijjawa bodaboda agenda onoonye omutwalo ofune obulwadde ojoofe kati yo gavumenti ekugamba fazaali tuula ewaka yiiya teri asobola kufa njala kankubuulire teri muntu ayinza kufa njala agenda mu kyalo baganye taxi bazigaddewo vuga bodaboda yo gende mu kyalo toyani akuganya mukazi omulekeraani ate banagaana okuteekako omukazi we anti wulira owa bodaboda bw'ateekako omukazi we ne bagenda nti bagenda mu kyalo era ekyo kisobola okweyoleka nti ono gundi agenda mu kyalo okitegeera anti wulira buli kimu kyonna kisobola okweyoleka embeera yo nkimanyi etabuse naye naffe tutandika okubeerawo ne measures ate tubeerewo ne bye tuyiga security systems nazo zitegeera nti omuntu asobola otegeera nti ono wa bodaboda akolera wali oba ono takolerawo because tulina abeero diyu ku byalo ate abantu abo baba bamanyi nti ono omukazi wa bodaboda gwe bayita Mike amutwalawa bagenze mu kyalo n'omwana waabwe okitegedde so ekyo kisobola okubeera understandable because embeera kati saa ino gye tulimu nti twetaaga okubeera abantu abakakkamu ate n'okugondera ebigeragiro bya gavumenti. President waba avuddeyo n'agamba nti bannange twewala okutuula mu bukuukuulu tubeere awaka bw'oba tolina by'ogenda kukola naye omuntu ava awaka n'agenda mu kibuga ng'amanyi bulungi nnyo nti mu kibuga talina kyagenda kukolayo naye n'agenda ne basalawo okubeera awo ku lubalaza batandika okukuba oluboozi batudde abantu nga 15 bali awo mwalabye ekyabadde eno oba kitegeera ne babeerawo nga tebalina bye baliko naye ng'ate obulwadde busobola obbalumbaawo wennyini ng'omuntu omu yekka abuyina bonna ne basaanawo. Nze njagala nkula ekintu kimu ky'olina omanya nti abantu bannayuganda tuyina nnyo emputtu tuyina empaka okitegeera tusooke tukkirize embeera eno ffenna tusooke tugikirize nti kyetwetaaga essaawa eno kwe kusooka okukola ki okuuma obulamu then ebirala biryoke biddeko SB40 ffenna twetaaga akasente kano aka buli lunaku akotubeezaawo naye akasente ako konoonyako okubeezaawo togenda kafuna ng'ofudde omanyi okufa kuna SB4 wane Uganda tewali muntu ayinza kufa njala teri ayinza kufa njala tebakulimba abantu bayiya ekintu kino kizze buzzi landi oda enzo banga mabega kubanja y'emyezi 2 guno wagama va mu nyumba yange landi kyatamanyi mbeere landi kyatamanyi mbeere eriwo oyina nyumba za pangisa Katongole obanzi ino basiziina osobola okulekerayo omupangisa emyezi 2 gyakwerere zabange we mamba yina tugeze singa mamba yina kubanga era we bali nenze ekyange already nze decision nagitekinze da 2 months teri agenda sasula yes nagitekinze omuntu aliyo nga kubira nti mpasente zange yes but ekyo kibawo naye kati no bakitegeera kati batandise okitegeera bayira ebizimbe mu Kampala ebizimbe abannanyini bizimbe batandise okusonyiwa abantu ku rent abalala bagabye omwezi gumu abalala bagabye emyezi 2 okitegeera nti bakyali batono naye bajja genda bakitegeera mpola mpola era ne gavumenti kyemmanyi egenda tuka ekiseera eteekewo enkola nti kubanga nze era bayire ensonga lwaki njagadde nnyo kino gavumenti nakyo ekifune nti
waliwo ebintu ebimu ebisaanye okusonyiyibwa abantu olw'embeera eriwo kati gavumenti esobola okutekinga order negamba nti bonna buli muntu buli landlord rent temujjako bantu rent for 2 months okitegedde ekyo gavumenti esobola okutekinga ekyo then ekirala gavumenti esobola okugamba timugenda kusasula amasannyalaze buli afuna amasannyalaze gabwereere ate neragira umeme buli muntu ayina yaka abantu babateereko ekyo nakyo kisobokera ddala ebyo nate binnajjaawo Katongole twogere kantu kano kamasiki akabika ku mumwa n'ennyindo kayingidde 15,000 wetwogerera lwaki gavumenti teteekawo buno omutunga wabwereere anti kakati ebyo ebintu ebimu gavumenti ate byeyina okukola okuteerawo abantu obuntunga obwo naye nga tennaba kutandika kuteekawo obuntunga obwo erina okusooka okuteekawo enkola ezisooka okwawula abantu nga tonnaba kukola ekyo olina osooka okwawula abantu bano ne baba nga tebakyasobola kubeera bonna nga bali mu maka gaabwe kubanga ekintu ekisinza okutta amawanga gano nga bw'olaba Itale ekisinza okubasaanyaawo abantu bano abazungu babeera nnyo bonna gujjo wegendereza omuzungu ne waba ayagala kwogera naawe akusembera bwati paka ku nnyindo ng'alina kyayagala okugamba oshegera embuuzi eyaabwe buli ssaawa kiisinga babeera nnyo kumpi naddala abo abayitale abo kyobula abayitale bafudde nnyo balina extended families ezo nti babeera bonna so okubeera obwo bonna ekintu ekyo kyekisingoza okukola ki okubatta kati gavumenti yaffe kyerina okusooka okukola then ebintu ebirala egende ng'ebikola ki ng'ebireeta mu mpolampola we batyo oba okitegeera olowooza ekyokusibawo kuba sawa yonna obutale bagenda busibawo ntugule emmere okutusibira mu nnyumba okuggalawo obutale tusiibe ewaka okumala omwezi mulamba kituwonya gavumenti enaggalawo obutale nti eggaddewo obw'emmere ye emmere egenda sigaba ng'etundibwa oba etya oba bakoze kafyu oba bakoze eki emmere egenda sigaba ng'etundibwa omuntu ajja kugenda agigule awatundibwa emmere wo wajja kusigala nga wali open era ne mu nsi endala zonna nga Itale zaani zonna abantu bagenda ne bagula emmere wabula engenda y'okugula emmere eyo kyebaba baagala okumanya kiri kimu nti ogenda kugula wanti ngenda wali ku dduuka ogenda kugula kikawunga na sukaali yes genda security egenda kubeera so tight nti gwagenda okugula emmere ate togenda mu birala olina kugenda ng'ogenda kugula mmere so bannayuganda tugezeeko nnyo okugobera precautions zino eza gavumenti zeetaddewo nti ffera tugezeeko okubeera obumu kubanga ate amagye gavumenti bw'eneerangirira kafyu tekijja kuba kirungi kafyu omanyi by the Kenya waliyo kafyu kati okusanga ng'ozungira mu kibuga sasi nze nkubuulira nga bakuba ku nyama kyekigenda kubanga abantu batandise okuluutinga ebintu by'abantu emmotoka ezze ereeta mmere mufune kyemuli abantu bagibba nze olwaleero ndabyeko kugundi awo ku Northern Bypass emmotoka zibadde watermelon nga zijjudde kakanta ne babujjako bonna nga ndaba bwenti omuyayi najja nanga mwana omutongole tukuwekeemu nga gundi nvaako nima bagoba emisinde paka poliisi bwezze nire poliisi egenza okujja nga zonna ziweddeko waliwo n'akamotoka k'ennaanansi akabadde kayingira mu kibuga ndowooza abasinga obungi ka vidiyo baakalabye nga akamotoka k'ennaanansi kagenda katale okutunda abaye ne bazigwamu zonna ne bakola ki ne bazitwala so kati ebyo ekigenda okuddako agenda kubeera kafyu ate n'ekirala nti abantu bwe batandika obbakuba kibooko mu kibuga nga babagobaganya mu kibuga nga abantu balina empaka kiba kitegeeza ki nti abantu bagenda tuuka ekiseera nga beekyaye baga tetulina kyakulya gavumenti etugoba mu kibuga tetulina nakyakkola kati kyekiddako ng'abantu bagala otandika olwanyisa amagye kati bagala otandika olwanyisa amagye kitegeeza nga kafyu erangirirwa gezaako okulwanyisa amagye sasi kitegeeza balina kudda waka kutuula waka ku kifuba kafyu si nnungi kuba enjala eyinza okutta abantu eyo kafyu eyo okitegeera so kati nkugamba nti tugezeeko bannayuganda okubeera abakakkamu okugoberera gavumenti byeyagala byetadde mu nkola tusobole okubeerawo n'okulwanyisa obulwadde buno nze olunaku lwaleero ngenza okukushopingako ku bintu byewaka banguziza kiro y'omuceere n'oluusi omutwalo gumu mu 2,000 kiro y'omuceere wanje omutwalo gumu mu 2,000 basmart omuwanvu nyinza okuba nga nze nsobola Katongole nyinza okuba nga nze nsobola okugigula waliwo omuntu ali eyo nga tasobola gigula agenda kukola atya etooka obutooke ttono bwe riti baziga emitwalo 5 anti kakati kyeri kyenkugambye nti tugezeeko nnyo okugoberera gavumenti byetaddemu mu nkola nti bwe tunaabigoberera n'eyo embeera esobola okuvaawo gavumenti esobola oginogera eddagala
ne government bwe tunagitiwa emirimu emingi n'egy'okutugoba we tutalina kubeera. Wali fana ebyembadde ndaba ku Facebook ng'omuntu ali ku ludo ng'abantu bali ku ludo balinga 40 bangi bali awo ku ludo, abalala bali ku galaji emmotoka bagikanika wali naye bali wano bali mu luboozi balinga 3 bali awo weetoolodde. Toyinza kumanya ani alina kawuka mu abo, ayinza okukabateekamu awo wonna bakwata ku bimeeza bakwata ku biki beekwatakwatako bavaawo balina akawuka. So fefe kennyini ffe tugenda okwereetera obuzibu nti ne gavumenti bwe yalivuddeyo n'etuyamba ate tujja kuba tugituma emirimu emirala mingi nnyo mu kifo ky'otugamba nti etugulire buno obuntu etuyambe erwanise mmere okuwanikibwa emiwendo, ate tujja kuba tugiwa emirimu egyo tugoba n'emiggo, kubanga abantu bali bakuba miggo mu kibuga awo, amagye kati gali buli wamu. So mu kifo kye twandibadde tugamba nti gavumenti banetuyambe nti abantu abalina katugeze nga muntu alina NSSF money, tujja kwesanga nti abantu abalina NSSF kati ngaffe. Ekintu kino nakiwulidde nenze era nnyo kisaba gavumenti nti gavumenti bwe beesobola, Ugandans we are not good at saving. We might be good at buying things or assets, nti nfunye akasente $5,000,000 kangulemu kapoloti wali, naye tuyinza obutabeera balungi nnyo mu kutereka sente mu banka. So nga ate abantu bangi abalina sente zaabwe eza NSSF. Of course this is a social fund. Naye ate bwe banga waliwo disaster ng'eno basobola okukkiriziganya ne batuwaayo ka percentage oba 10% oba 20% ku sente za NSSF. Lwaki? Nti embeera gye tulimu yakazigizigi, si buli omuntu yali agyetegekedde, egudde bugwi oba okitegeera. So omuntu omuwaayo ku kasente kiba kitegeeza ajja kusobola n'okuyambako ku bantu abalala, kuba bwenfuna ku sente ng'ezo nja kusobola okukola ki? Okuyambako ne baganda bange ate abatayina. Tibannaye akasente kiri kiti eyo nti abune tetulina kammere ngamba wa kasente kenaffe nalina saving eri nga basobola okubeera mu mbeera ennungi. Amalulu aginsasemu olunaku lw'okwosa ejjo nabagendezaako mu Katanga nga twogezaako okuyamba ku bantu baayo batubagerera buno obuntu ne gilavuzi, naye nafunye abantu bakati bafere bajja mu inbox yange, sebo nsaba kunnyamba nze ndi nakadde Dubai batusidde mu hotero naye bakadde bange bakaaba tebalina kyakulya ate nze mbadde mbaweereza ssente ate mbadde nkusaba obamperezeeyo ku byokulya nabakusa ne bayumba nayo. Kyolina okumanya n'abantu abalala bagenda kukoleramu ebintu by'obufere bingi nnyo mu mbeera eno gye tulimu. So abantu mulina okuba nga muli vigilant nnyo, abantu mutegeere kye mulina okuba nga mukola. Ate n'ekirala bannayuganda mutweyongere security ewaffe. Abantu bagenda kumenya amayumba gaffe, bagenda kumenya ennyumba zaffe, ennyumba zammwe, bagenda kujja batandika okubba because baba tebalina byakukola. So tubeera awaka waffe bagenda vangayo kiro okujja ku kiro okwagala okubba. So tuongeremu security awaka, tuongerewo security. Watutira gavumenti erete security. Ekirungi waliwo LDU. So LDU zigenda kubeera ku mirawuno. Kati gwe alowooza muno ogenda kuyingira ennyumba y'omuntu ogibbe, beera sitede bajja kukuba ekyasi. Nze nkubulira kafiyo ejja kulangibwa essaawa yonna nti kannaaba balowooza okwagala okubba abantu, LDU ejja kubeera nga yakookinzedde essasi okusanga ku mulyango gw'omuntu ssasi. Kyekigenda okuddako kati omuntu kwebeereramu, bw'oba owulira nga ekibuga tokisobola, yiiya bodda mu kyalo, yiiya alina gwa shoppinzewo emmere yo kekkereza. Kekkereza ez'omuceere 5 mufumingako afukulya si kulya kukkuta. Kuba kati batuwadde wiikisi 2, osanga mu wiikisi 2 zino senga embeera eneeba nga tebaliyesalinzeewo ko bantu balala balina kawuka kano, then gavumenti ebimu esobola okugenda nga ebiririizinga negamba nti kakati obutale tubugudde, musooke mudde mu butale mugira mukola ki mukola, kubanga tetunalabayo bakola ki bakwatibwa, n'ababadde babufunye bawonye balyokke ekitegeeza akawuka kano kale kati tukayina. So twebuuze be bazudde nga kalina bo bayiruddawa bali mu malwaliro naye bagenda basuuka, twali abamu bagenda basuuka mpola tebannasuuka nnyo ne bagenda bakola ki twambu teri ddagala liwonya kawuka ako. Eddagala lyo terinabeerawo, naye nze nga bwe nabagambye nti nabadde ku TV nengamba abantu nti omuntu omu yabadde atunnyonnyola ku chloroquine n'omululuuza. Bw'ofuna kagundi kano akawuka kano ofuna omusujja, ovuuki omusujja guno of course omusujja ebiseera ebisinga guleetebwa either body yo bwebeera wiiki engundi mosquito nekuluma then kiba kitegeeza oba ofunye obulwadde bw'omusujja. Kati ate omululuuza tugumanyi nga eddagala eririmu content gye bayita queen. Content eyo
bwe bagijja mu mululuza gye bayitamu quinine kati ate quinine oyo gwe bakolamu chloroquine okitegeera so kitegeeza nti omuntu singa okwata omululuza ogwo n'ogufumbira mu nvaazo oba oyina doodo n'otabulamu omululuza ogwo tugezeeko oba bintu byakugezaako olaba Bachina bagezezaako kendeeza ssenyiga ono lwaki kubanga oba bali balina habo medicine mungi bakozesa ebikoola bingi so nabo balina omululuza so bagezaako okulabika nagwo bagukozesa n'ebiragala byabwe bingi ebikolakola bye balina so bibayambye okukakola ki okukakkakkanya n'okukkendeeza n'okukattira ddala naye ng'embeera esingira ddala okubeera enkulu yakukuuma buyonjo buli bw'onaaba bw'oti mu ngalo n'onaaba ne sanitizer n'onaaba ne sabbuuni akawuka akakava mu ngalo kaba kakuttemu kafa kitegeeza akakali mu ngalo okasse bw'oddamu n'okasanga wala n'okasa mu ngalo n'okanaaba okasse so gye tunaagenda mu maaso nga tunaaba tujja genda tukatta gavumenti eteekewo sabbuuni wa bwereere ne sanitizer wa bwereere olaba otya anti kati ebyo byonna bigenda kusoboka singa tukuuma empisa n'ebiragiro bya gavumenti ejja tusobola otuteerawo ebintu bino singa tunakuuma ebiragiro byayo naye gye tunaakoma okubeera abalalu ne tulabuka olw'okuba ennaku etuluma nnyo tetukola biki tubonaabona kati waliwo ayinza okubeerayo nga ndaba mmwe Katongole muli bulungi muli ku leediyo muyina ssente ffenna tetuyina naffe tewali yeetegeka tewali amanyi ffenna tetuyina nange siina kyajja buzzi naye tulina kwewa bwewe magezi tukivuddemu tutya tukoze tutya gavumenti bwe banga esazeewo neereeta ebintu bwe bityo kitegeeza etulumirirwa okitegera pulezidenti wabudde n'agamba bannaye temukola bannaye muve mu bintu bw'oba tolina kikutwala mu kibuga togendayo beera awaka yiyiza akawaka ate eno embeera naye tuwa ekyokuyiga nga bannayuganda tuyiga okuseevinga singa embeera eno ebanga evuddewo tuyiga okuseevinga ye embeera eno bwe tunagivaamu kano natuyamba nga tewali afudde bannaye tuyiga okuseevinga teekanga yakasente kubanga toyinza kumanya kiddako kibula nti abantu balwala abantu bannya balwala abayimbi bawo balwala bulijjo omuyimbi alwadde netumusondera ssente naye tuyiga okuseevinga bwaba tosobola kuseevinga kashi ate afazaali seevingirangako mu bintu ebikalu gulayo ka politika beere eyo gulayo bintu ebikalukalu bibeere wanze waliwo omwami weyanjigiriza okugula ebintu ebikalu yanga Katongole oyinza okugula ne pipiki eyo naye nga togenda gikozesa naye n'ogigula nebeera nomanya nti oseevinze oguze TV zo 3 ziri awo oguze leediyo zo 4 ziwe ziri awo bw'oba tosobola kutereka ssente in case of anything ebintu ebyo byosobola okulayika nga otunda osegera byosobola okulayika nga otunda then n'obaako nekyosobola okuba nga okola okay nga tuwumbawumba gwe munnayuganda wenna ali eyo ndowooza ensonga zonna oziwulidde ono omukulu mwita taata wange mu bintu bino byenkola era kansoke nkukuliseyo ku mukolo kulikayo munene mwebale mukolo gwali mulungi wansoomooza nnyo era nga nange era siri wala n'atera mwezi ogwokutaano nedda sebubaako nagamba nti ebyange nja bibabuulira bijja kujja era nja kukola omukolo ate gujja kuba mulungi nnyo naye kansooke nnyongera okweteekateeka saagala kukolera ku pressure njagala kukola ekintu nga ddala nkikoze nga okuva ku ntobo y'omutima gwange nga mpulira ndi musanyufu ne gwe ndi naye okitegeera kati nga gwe nawe bw'oli musanyufu tewakikolera ku pressure wakikola ng'owulira naawe okyagadde mu kiseera kyakyo kiseera kyakyo ekituufu so n'ekyange kijja kujja mu kiseera ekituufu ate abantu ebintu bino tulina obikola tusobole okuba nga tufuuka obuvunaanyizibwa ate nabyo bituyamba okusobola okuzimba famire manyi famire ebiseera ebisinga olumu tosobola gizimba wekka famire ekula mangu ng'oli ne munno we mukwatagana abagagga abasinga obungi be tulabye bagaggawala bagaggawadde because bakyala babe batera okukola ki babayambako kuba nti bakwasaganya ensonga zino zonna so mu mbeera bwetyo twekuume abantu be baffe ab'ebbaala embaagala nnyo bannaye twekuume twongere obutagenda mu butawuni tukuume tubeere mu maka gaffe ate bwe tubeera mu maka gaffe tunaabe engalo tukuume obuyonjo tusobole okuba nga tuwona ekirwadde kino tusobole okukirwanyisa nze obubaka bwange bwe mbagamba bwe bokka nti bannange tukuume obuyonjo temukkiriza kumala gakyalakyala okyala biki ewuwo wakutamye gwali agamba obeere ewuwo otayagala waliwo yaposti nze nagamba nti essaawa zino buside dish bwekabireko ekyo sikimanyi nnyo naye nga abasajja balina kubeera wakati balina kuvaawo beera waka kati oyo amanyire okuba nga bamukyalira naye beerayo onoobasiiga coronavirus zabwerere saino omuntu ajja walaave nga waliwo coronavirus
nawe utamanya Jehova tosobola kubeera nayo lava eyo nga side dish gyali noga nti obanira lava kubanga oba weekengera family yo gawaye bwe nagenda wa side dish ate ne family nenkola ki nenjireetera obulwadde so kati ebintu ebyo tulina kubyewala twekwase Katonda n'ekya kyenyinza osembayo bagamba buli mbeera mu nyumba yammwe everyday morning and evening kumakya mwekwate nga family musabe Katonda atuyambe tuyitemu eno embeera n'ekiro nga mugenda okwebaka musabe as a family kumakya obanga taata gwe wasabye olweggulo maama asabe ate kumakya enkya omwana abasabire aweggulo omwana owokubiri akole ki asabe luli omulala asabe like that yes tubenga twekwasa Katonda ekino tusobola kubanga tuyitamu naye nga mbagala nnyo MP2B owessaza ly'Ebbaale omu yekka Katongole bwati banne mbagala nnyo embeera eno tujja giyitamu tweyongera okwenyweza buli omu yeebereremu n'embeera eno bweri akayimba ka Bobi Wine nga baweereza nja kusaba okakube mu program eno nja kusaba okakube emirundi ng'esatu ng'etandika wakati ate ng'eggwa so abantu basobola okutegeera obubaka bwenjogerako nti omusajja ono yayimbye oluyimba olusobola okuba nga lutuwa amaanyi olusobola okuba nga lutulaga ki kye tulina okuba nga tukola mu mbeera yonna tugobere ebiragiro bya gavumenti tukuuma obulamu bwaffe nga tuli balamu omulamu yalya omulamu yeeyagala omulamu yakola buli kimu kyonna omufu aba talina kyatugasa tuba tugenda muziika buziisi so Katongole omutongole MP2B owessaza ly'Ebbaale I love you so much God bless you God protect you keep yourself keep distancing keep sanitizing keep the love let's keep together let's keep as families stay home until when this is over we're going to fight this it will get over sibyongerako mubere bulungi subscribe likinga sharinga video eno emirundi 15 twekume Bana Uganda mubere bulungi mweraba